John Patrick Amama Mbabazi ngono obululu obumutusa ku bukulembeze bw'eggwanga abunoonyeza wansi w'ekisinde kya TD Ego Forward asembudde makage Kololo okwolekera Mukono ku ssaawa 5 ez'okumakya. Wabula kimutwalidde essaawa eziwera omukago okutuuka Mukono olw'engeri abawagizi we gye babadde bamuyimiriza bulijjo abadde ayita nga baagala ayogereko nabo naye ky'akoze. Mwagala enkyukakyuka. Naffe ekyo kye tunoonya. Enkyukakyuka y'embeera y'eggwanga. Enkyukakyuka mu bukulembeze no mu mbeera y'eggwanga. Bw'atuuse seetaaniriziddwa ba Bugaali obubaddeko ebipande bye ssaako namungi w'omuntu era nga wano bamusabye afulume mu mmotoka ayogereko gye bali nga atudde ne ku ntebe gye bamukoledde ng'akabonero k'entebe y'obukulembeze era naye ky'akoze. Kusawa 10 nemu ayingidde Mukono choka wabadde ayita mukuba abagizi b'endaalemu abateberezebwa kubanga bategekeddwa bagadde okwanganga abawagizi be nga tewali abakuba ku Mukono abamba bazi kye bavumiridde. Awo abawagizi ba Mbabazi beeyongedde obungi era nga kimutwalidde essaawa ndala nnamba okutuuka ku kisaawe ky'essaza Mukono wakubye olukungaana lwe. Ena atuukidde mu ndulu n'amazina ssaako okusanyusibwa okuva eri abayimbi ab'enjawulo. Kwogera kwe Mbabazi alambuludde byateekateeka okukola ng'okusooka kwe kulaba nga wabawo enkyukakyuka y'emirembe mu bukulembeze bw'eggwanga lino awatali kuyiwa musaayi. Sooka tugenda kuwangula kalulu. Tugenda kuwangula kalulu. Okulonda kuno kugenda kuleetawo enkyukakyuka mu Uganda. Mu myaka asatu tuja kuba n'enkyukakyuka ey'emirembe. Tekibangawo. Tekibanga ko mu Uganda si kyekyo si kituufu ekyo mulowooza kintu kitono okuleetawo enkyukakyuka ey'emirembe. Asuubizza okukomyawo enfuga ey'okugabanya obuyinza ssaako okukola ku nsonga za Buganda zonna agambye nti wakulwanyisa obuli bw'enguzi n'obukenezi obufumbekedde ebitongole bya gavumenti. Ate nze kindeese mwansonga maze emyaka asatu nkola mu kulonda manyi olulu. Njagala mukimanye nti nze Amama Mbabazi mbitegeera nnyo. Obedru Tale ne Henry Nsubuga bakusakidde gulye lino ku lwa Bukedde TV e Mukono.